Omutakkaanya wakati w'abasuubuzi abakolera mu bizimbe mu Kampala n'abatembeeyi b'oku nguudo bweyongedde oluvannyuma lw'abasuubuzi okwekubira enduulu nga baagala KCCA ekwataganye n'ekitongole ekiwooza ky'omusolo kiwala bagoba abatembeeyi ku nguudo ne mu maaso g'ebizimbe kuba babafiiriza. Kati tusobola okutunda ensawo n'osanga ng'ensawo ffe tugitunda mukanga ate n'osanga ku luguudo nga tutunda ebiri obubiri kitundu. Kati ne kitukosa nnyo. Baina ne babitunda ku layisi ennyo. Layisi ennyo kati ate mukusasula renti. Bamuyina okuketaringa oka renti. Mazebirira bane bazibe kubo customer bade basobola yindi bamabuzawa ade batunda layisi gotunde esawo musambe kitundu oba yinze gitunde etano kitundu ebidi. Bano bagamba nti ng'abasuubuzi basasula emisolo mingi naddala mu URA nga ne bwe kityo basaanye okuyambibwa. Bano balaze obwennyamivu olw'ebintu bye batunda nga bamaze okuwa omusolo okubeera ng'ate byebimu ebitundibwa abatembeeyi ku nguudo. Babeera mu makubo bazibira bakasitoma okuyingira mu maduuka kubanga soma batalina wayimirira okutunda kiri mu dduuka so batukosa nnyo. So kanso eteekemu amaanyi bafunire we balina okubeera. Ekizibu ky'omusolo gw'omungi kyo kisigala nga wekiri okubeera nga omusolo mungi ate ffe ne tukendezaako amagoba okolo kyewandiisi operating capital ffe n'akendeera n'amagoba ge twande tufunako negakendeera ini that nti business is anybody zeyongerako lafine ne tugenda nga tulina business entities endala okukabira bannaffe emirimu egy'okukola nti business sigala eryamufu kimu tetambula. Embeera eno yewaliza abasuubuzi mu Kampala okusaba KCCA n'ekitongole ekiwooza ky'omusolo kiwala okuvaayo bunnambiro n'eddoboozi eryawamu ku nsonga y'abatembeeyi. Omusasi waffe ayogeddeko n'abamu ku batembeeyi ne bamuwa endowooza zaabwe. William Buyondo yakusakidde guli eno kwa Kede TV.